Mu ngeri y'okutumbula ebyobusuubuzi ebiri ku mulembe mu kibuga Kampala, Ministry ya Kampala ng'eri wamu ne bamusigansimbi okuva mu mawanga n'ebitongole eby'enjawulo bategese Omwoleso mwe bagenda okwoleseza ebyobusuubuzi. Guno gwakubeera ku woteeri ya Minisitule mu Kampala nga gwakutandika ng'ennaku z'omwezi abiri omwezi ogujja olwo gukomekkerezebwe ng'ennaku z'omwezi abiri mu lumu omwezi gwe gumu. Gwakubeera n'olukungaana olukwatagana ku byobusuubuzi. Byobusuubuzi wane waffe mu Kampala. Minisita Mbezo wa Kampala Christopher Kabyechofa Togabye agamba nti olukungaana luno lwe batuumye Kampala Business Summit lwakwasaganya abasuubuzi wamu n'okugabana obubaka mu byobusuubuzi. Olukungaana luno gaggadde olujja olw'ebyokutumbula ebyobusuubuzi lwasinziira ku ebyo ne lukungaanya bannaffe abakozeemu, bannaffe abanoonyereza awamu n'abantu abenyigidde mu byobusuubuzi ne bajja batutuko kutukubaganye amagezi. Kati olukungaanya olwo lujja kuleeta bamusigansimbi awamu ne bannaffe abavujjirizi badoona ate naffe nga gavumenti tujja jjenyigiramu nnyo. Kabyechofa Togabye agamba nti ebyobugagga Uganda byerina nkuyanja nga bino bisikiriza abalambuzi okwettanira eggwanga lyaffe. Ak'ebintu eby'enjawulo era bannaffe bamusigansimbi be bajja wano beeyagalira nnyo mu katale kaffe ate ng'ekyo kasinzidde ku bintu bye tukyalina eby'obutonde Katonda bye yatugemulira omuli ebikomo eby'omuwendo awamu n'ebyobugagga ebyala eby'omuttaka. Ayongeddeko nti Kampala engeri gy'eri nga ky'ekibuga ekikulu eky'eggwanga lyattu mukolerwamu ebintu bingi ebikulaakulanya eggwanga. Oba ekibuga kyaffe ekikulu ky'ekibuga ekya busuubuzi ng'oggyeeko okubeera nti ky'ekibuga eky'ebyobukulembeze, ekibuga ky'ebyobulambuzi naye ate era kibuga kya busuubuzi. Kati mu busuubuzi obwo kireeta ebitundu 65 ku buli 10 ku bugagga bw'eggwanga. His Excellency Ismail Alindise ombaka wa Nigeria wano mugwanga agamba okuyayana kwe kwonna kwe kulaba ng'asitula ebyobusuubuzi mu Nigeria saako ne mu Uganda kubanga fenna tuzaalibwa ku lukalu lwa muddugavu nga tetulina kuba na nsonga yonna etwawula. To see how much I can push the business community in Nigeria and the business community in Uganda together so that they can do more, because generally speaking, Africans, we don't do business among ourselves. Ayongeddeko nti government ya Nigeria yamala dde okwatagana n'eyakuno okulaba nga Uganda Airline etuuka mu Nigeria nga kino kyakwongera okussaawo olutindo mu byobusuubuzi wakati w'amawanga gano gombi. Ddala ekitongole kyaffe ekya Uganda Airline kyamaze okukola enteekateeka okuteekawo route egende Nigeria kubanga yakizuula nti ekizibu Uganda kyerina tulokuwa ffe tetulina mwalo. Enkwatagana yaffe ne Nigeria ebadde ekyali nzibu nnyo olw'okuba nti waliwo okulemesebwa okutambula okw'amangu. Kakati Uganda Airline China byemaliriza ne Civil Authority yeri bwe banaba biwedde abanantu baffe bajja tandika okubuuka wano direct bagende Nigeria ate ne Nigerian Airline nayo egenda kukola kyekimu kati awo tubenga tusobola okutumbula ebyobusuubuzi byaffe. Omumbejja Grace Nassolo, Delta TV, Amasukkulumu.